Mwanyinaze eno yerumid josolo kubera nga okozesa ne kuyamba gwe aina ebirogologo obango siyibwa olususu ngogena nokuwa ebirogologo ku lususu nobera nga omuntu omuloge oba nobanga omuntu gwe bayiridde acid nga ogenda nobanga akantu kajjanga akapimpo nobanga okatakula okabanga akawona wane oneke kube walala muganda wange ebibino byosula obanga okozesa nga bikuyamba olususu okubeera nga ludda mubuto ne lutereera ngamba gwe omukyala ali eyo naye nga olina arage ku lususulo mwana wandadi ogenda funa kavasilin kaneeno kalimu ebirungo bingi ate osobola okubeera ng'okakola atya ng'okasiika ku lususulo nkisookera ddala tekeerusa ate kyala tekazira kubeera ng'okamikisingamu ekintu kyonna ky'oba oyagadde ogenda funa ne coconut oil ogenda funayo okoneki ice oba ejjinja lya ice gwe atasobola kufuna ice ojja bbanga ofuna glass gy'onooba ng'otaddemu amazzi agookya amazzi agookya womaliriza mwannyinaze ogenda bbeera nga okwata ice ono oba okwata egundi ya ice eno otandika okubeera nga ogimasaajinga ewantu awo ewakookya ng'omuliro liro oba ewantu awo ewatandisa okubeera nga wabutukaputuka mwannyinaze olina okumasaajingawo ki ice ekyo wadde kyo kinnyogogo kumalidda kikanga 7 oba 8 omaliriza ogenda kukwata coconut oil okwate ne kavasilini kanino kenjogeddeko ojja bba ng'obitabula wamu womaliriza okubeera ng'omaze okunaaba bulungi ne weteekawo ne ki ice kiri eri then ojja funayoko kattawero akakalu obulungi era akanyirira osooka obeere nga weesiimuula womaliriza mwana wa maama okwata ka coconut kali ne kavasilini komikisinze obulungi n'obikwa bulungi ne byegatta otandika okubeera nga omasaajinga ku lususulo nga omasaajinga n'omasaajingako mugano wange ogenda bbeera nga ogemye ebirogologo ku lususulo gwe atasobola kufuna ka oil ka coconut osobola ofunayoko ne ka oil buno bw'abaana bwe bakolaki oba bu johnson bwe bakozesa n'obanga okozesaako oba osobola okufunayoko ne ka lemon osobola obanga okasala mumakati n'otonyezaamu akasupo kaako otandika okubeera ng'okozesa ebintu bino eno buli woova okunaaba n'obikozesa bulungi okubeera nga bikuyambako okubeera ng'otereeza olususu mwannyinaze entunda ebizigo ebijjako switch marks nga ze mugaba munaku nnyo olususu ne luddayo buto ne lufaanana bulungi dead cells ziri eri ezaafa nazo ne zikola ki ne zikomawo manaadati mugaba ono yabanga ebintu nti oba ebilainline ebitera okubeera ku nsusu z'abantu bisobola okujja olw'obunene bisobola okujja olw'olubuto mwana wa daddy bantu bangi tufuna mugaba naye nga tetumanyi mugaba kyeki mugaba bye ebintu ebyo ebibanga bilainline ebitera okubeera wansi wa emikono oba ku mbuto buli olubuto gye lukoma okubanga lwereega kisobola okubeera nga kikuviirako okufuna mugaba oyo wamu n'obunene obuyitiridde busobola okubeera nga bukuviirako okufuna mugaba mwana wa daddy ntunda oyo gwosobola obbanga omasaajinga ku lususulo n'akuyamba okugyako enkanyanya ezo ne skini okubeera ng'edda mbute egrowinga nawe alina skini eri dry kikuyambako okubeera nga oil kaneeno kakuyamba okuba nga kakutereeza n'obeera ng'ofaanana bulungi osobola okunkubira ku namba yange eno 07046460376 tunda eddagala lya pimples gwe ali ng'olina embalabe mbalaba ezo zitandika okufeedinga munnaku nnya munnaku musanvu oba tokyayina mbalabe ku lususulo naawe omuntu yabanga oyogerwako ku kyalo nti nno omuwala oyo yajjula ebibalabibalabe oba yabisikira busikize onooba ng'okozesezza ka full package kaneeno kennyo bbanga nkuwa sabuuni oil n'ekizigo bigenda bbanga bikuyamba okukutereeza obeere ng'oli mukyala afaanana obulungi tunda oil wa scars oba creamia scars oba enkovu egenda okuyamba okubeera ng'ofaanana bulungi n'okubeera nga ekuyamba okukutereeza naawe ayagala okubeera ng'obalansinga olususulo ka oil n'ekizigo ne sabuuni webiri byogenda obbanga okozesa bikuyamba okubeera nga bikutereeza mwana wa daddy obeere ng'oli mukyala afaanana obulungi obeere ng'oli mwami afaanana obulungi wamu nammwe abavubuka abajjudde empumu abakyala edda twali tumanyi temubeera na mpumu naye olw'obukyafu obuyitiridde mutandisa okubeera n'empumu n'okubeera nga mwesembereza embwa kubeeranga embwa nazo zibeera n'oluki n'oluwumu gwakiwakanya gendako ku gogo obuuze oba embwa zibeera n'oluwumu kye bajja okuddamu kiri kimu tinno embwa ebeera n'oluwumu wadde terugikosa nnyo naye ebeera naki n'oluwumu era byebimu kubireeta okubeera n'oluwumu ku nsusu z'abantu
tunde dagala lijja ko na makula amune black spots gwe aine bitugavu mu lususu jangu menga kuwa full package sabuni oil next go engena kuyamba kubelange kutelezo belengo limchala fanno bulunjo bo mchalo mwero ataina bintu ntu mu lususu nawe aina bimugabanga byakuba kuba ku lususu ekizigo we kicho gendo bango koisa obelengo fanna bulunjo mwana wa daddy gwe aina sun burn dry skin nawe aina anti aging nawe ka oil ko we kali ogenda bango kakosa kakuyamba kubelanga kutelezo lususu obelengo fanna bulunjo tunda oil ayamba kubelanga azaibere ne doctor ne libelange tutu ne damu mto ne simba ne libange lyo mwana emyaka 18 obelanga ofanna bulunjo nawe mwana wa darlinga oli yakala kubelanga yongera kusize ya kamina ka oil ne kizibo we kipyo gendo bango massage nga ko biyongere kusize obelengo ofanna bulunjo obelengo oli mchala apapa za kabina ko tino obo yamba dolugoye ro lukunyumira sangi bwasa na kugoda wente road mwana wa darlinga ko ya dala deliveries musiyo na soko ku ya kunamba yange ino 0706460376 nsali dadalo mugejo wa mna mwabaine mbute zai kaka oil weka powder wali kogendo bango okozesa oteku maza agocho nywe minundi ebiri olunaku obelenga osalo oluge olubutoro nawe yagala kulighteninga muko muskini obo okutangazamu olimchala mtu ga naitu yagala kweluka oyogere obelenga otangalamu spa lightening cream weli genda bange kuyamba kulighteninga mu obo okutangazamu ko obelenga olimchala afano bulungi nawe yagala spa lightening weli egenda kuyamba kulighteninga bidedi ebyalagirwa obelenga olimchala omweru atayina mu bibombolo obelenga olimchala omweru atayina mu dark spots nawe aina obe yayokibwa ebizigongo ina dark knuckles nebigere ebyakona yango menga ko ekizigo kigenda kuyamba kuyanga chikutereza sangwaza na kulugodwa interview ni kwa ne deliveries mu season na